mu bulimba, mu bussi, mu kulemererwa, mu kubba, mu kuyomba, ebyo bwe bityo agenda kubambala abakozese okuvumaganya ekitiibwa kya Katonda. Amiina. Ekirala, guno omwaka amakanisa gagenda kujjula. Amakanisa gagenda kujjula, naye abantu abamu abanaabeera mu makanisa bajja kuba banoonya byabwe. Abantu abanaabeera mu makanisa bajja kuba bakola ki? Banoonya byabwe. Bajja kuwa ebisuubizo bingi, bajja kwogera bingi, but little will be done. Mubegendereze nga bazze mu makanisa gammwe. Si buli anaabaza mu kanisa nti aza kunoonya Mukama. They will be self-seekers. Ekirala, enguzi agenda kweyongera, n'obubbi bugenda kweyongera. Abantu bagenda kudduka n'ebisawo by'ensimbi, ate teri agenda bakwatako. Abavubuka bagenda kukozesebwa as watchdogs. Eventually they will be stamped on, basibibwe, abamu battibwe, abagagga bagaggawale. Stand warned, tokozesebwa muntu ku lw'ebyobufuzi, ku lw'ebyembeera, sigala ng'okozesebwa mwoyo wa Katonda. That's why I've told you, partner with the Holy Spirit. Ekyokusatu, si kyakusatu, bingi. I prophesy, mu Asia wajja kubaayo abaana bawulira bazaaliddwa musanvu, abalala bali 5, and a certain short lady ajja kuzaala abaana 3 before this year ends. Afune eggulire eryo lindeetere. There is a lot of fertility gye mbadde ndaba ng'atuddeeyo. Ekirala, America egenda kweraliikirira nnyo eggwanga lya China. China egenda kufulumya ebyokulwanyisa bingi, ebyobutwa, ebitiisa. Ejja gezaako giteekako sanctions batawukiraawo. Naye teri lutalo lujja kubaawo, America ejja kusikamu for fear. Naye nga China ejja kufulumya ebyokulwanyisa eby'amaanyi. Amiina. Ebintu bino ebisinga byegendereze. Ekirala, amaka gagenda kwonooneka nnyo. Ogenda kuwulira ebisasamaza bingi. Abasumba nga bazzeemu okuwasa, abasumba nga badduse maka gaabwe, abasumba nga bakoze ebintu ebitaliimu ebiswaza Katonda. Tebikujja Katonda, omusumba si ye Katonda. Ebisasamaza bigenda kweyongera. Ogenda kuwulira entalo, ogenda kuwulira okuvumagana, ogenda kuwulira okuwaayirizibwa, naye emabega waabyo ajja kuba sitaani ng'ayita mu nsimbi. Ebyo n'ogenda biwulira this very year. Ebyo ogenda biwulira, naye bisasamaza. Ate ogenda kuwulira ebisasamaza bingi, naye tebikujja kwani? Tebikujja kwani? Gwe manye oli akikoze ne si ye Katonda. Amiina. Ekirala, ogenda kuwulira abantu abawuutwa abanene mu gavumenti bagenda kufa nga buloolo, bagenda kufa. Mbadde ndaba enjovu nga ziri ku mmeeza naye nga zimala gakomboka. So mbadde neebuuza, obadde antudde ng'alinga atudde, but the Spirit is telling me, please pass on my message. Bangi bagenda kufa, bagenda kufa. Amanya kangeesigaliza. Ne bagenda kufa. Genda kulira abantu abafa, abamu basibibwe, abamu bagenda kukozesebwa naye nga babegera gavumenti, nga bakolera gavumenti naye nga babegera ku opposition, nga befuula opposition naye nga tebali ku ki opposition, naye nga babegera wa? Nga babegera gavumenti. Eventually bajja kumaliriza ng'ali mu ntebe yazzeeyo mu ntebe ye. I'm not a politician. I'm the anointed of God. Njogera kiri maaso. Southern Sudan is going to have peace. Mbadde ndaba nyumba eza kalina nga nziyingira ne bankwasa omuggo brown guliko ebiddugavu waggulu, embwa ne zijja 3 n'enzitta, ne mbagamba wano waliwo emirembe, ne batandika okuzimba kalina. Ogenda kuwulira emirembe in the Southern Sudan. Southern Sudan is going to have peace. Katonda yagenda
agenda okuteekawo emirembe naye ekizibu eggwanga baali saddaakirako entemyufu wabaddewo omusango ogubadde gubatawaanya gwe gubadde gutta omusaayi kubanga baayiwa musaayi ng'eggwanga lirina okugula ki whoever is in charge of Southern Sudan take care not to destroy your people. It is God to intervene abantu abo bafune emirembe era kigenda okuwanguza Southern Sudan to total peace is prayer. It's God's intervention. Katonda yagenda okweramulira Sudan. Ekirala ogenda kuwulira amawanga obadde antudde nga nnyimba naye nga waliwo omwoyo antawaanya poliisi omwoyo abadde antawaanya. Ogenda kuwulira nga bagamba America egenda kuyamba Uganda okusiguukulula incumbent. That will be a lie. Tewali nsi egenda kuva bweru erwanisa Uganda, teriyo. Uganda egenda kwekolera ensonga zaayo yokka. Abagenda okubyogera bagenda kuba kuyetinga fear. Mu bavubuka bagenda okubeera idle balekaaniraawo that there is no money that's going to come out to support the overthrow of the incumbent government. Era buli anaakiwulira, I'm not a politician, I'm a prophet. Buli anaakiwulira manya kikutwalira budde bwa bwereere. Buli anaakyetabamu ojja kuba okozesebwa. Amiina. Teri agenda kujja bweru ayingire politics ya wano agiteekamu ensimbi balwane. Uganda is to have peace. Amina. Uganda is to have peace. Ekirala this very year ogenda kulaba sente nyingi nga zeeyongedde mu Uganda. Mbadde ndaba sente nga ziringa. It was like mbadde webit. I don't know which money was that. Very strong money. But kind of foreign currency. Ogenda kulaba sente nyingi ez'ebweru nga ziyingira mu Uganda. Nezigenda kuyita mu masinzizo religious places ebintu byabawe ebirimu Katonda abantu bagenda okuyisiza sente ezo. Era ogenda kulaba abantu bangi nga bajja Uganda wano naye nga bazze kusinza Katonda gwe tusinza wano. Bamunoonyaako kino tuwulire byamagero bubonero byewuunyisa naye mu kuyitamu ekyo bagenda kuleeta sente zaabwe zituule wano. Bagenda kuziteekawa era ogenda kukola omaguno nga tegunaba kuggwako bonna nga balirwodawa nga banoonya sente we baziyisa. Naye mu abo mujja kugiramu n'abali b'ebisiyaga. Mujja kugiramu abali b'ebisiyaga. Waliwo omusambwa guli mu mazzi gubadde guyisengamu gw'ennyanja gunene gwe gugenda okubakozesa. That's why nammwe mwekuume musabe. I'm asking for God's intervention. Ebisajja eby'omwoyo bigenda kweyongera, ebikazi by'omwoyo bigenda kweyongera, ebyana byenyo bigenda kukola ki? Kweyongera. Abamu bajja bitomera butomezi, abamu mugenda kubijja kwabo ababasuubiza emikwano. Just that mere word I love you nga guli kukwambala otandikira okukozesa. Ebyo mbyogera for God's intervention. I'm asking for God's nti buli awulidde ategeere. Yotegeera omuntu gwegera naye, tegeera mwogera ki, tegeera omwoyo gwo guli luddawa. Bw'onooguwaayo ojja kwambala amaanyi gali gendabye nga agasirikidde mu nnyanja. Era ojja kujja ng'omusumba ekisajja kinnemeddeko. Naye ng'amazima amatuufu guwatwerukaminga bulamu obwo. It will be your legal right. Kijja kukutawaanya. So ebintu ebisinga ebyo byegendereze mu bulamu obwo. Kikuyambe obutatawaana. Amiina. Wabaddewo emisumaali ebiri, ogumu muwanvu omulala mumpi. But the spirit was just in one thing. Gap ey'abagagga n'abaavu ejja kweyongera. Ekigenda okugireeta okweyongera kiri kimu. Waliwo ayagala okimanya? The person you partner with. The what? The person I partner with. Omuntu gw'ogenda okutandika okutambula naye day one from today ajja kulitamininga omukomerero yo.
bw'oneekwata omunafu, you win the gap of the poor. Bw'oneekwata olw'amaanyi, you add on the gap of the rich. That's why ntandise ne prophecy egamba partner with the Holy Spirit ajja kukubira buli ttalo. But that gap is widening. That gap is there. Ekirala ajja kuba amateeka mangi gavumenti geyagala okuyisa, naye gajja kubaawo kugitaasa, just kutiisa eggwanga nti liri mu katyabaga. Naye nga that sense kijja kubaawo kutiisa butiisa gavumenti kwekumira buyinza. The spiritual law is not going to pass. Etteeka kino kye baali bateekawo kiteekateeka ekyo, ndabye mu maaso gaakyo nga waliyo ebisiiriisa. Bagenda kikozesa nnyo for political motives. Bagenda kikozesa nnyo okutuukiriza ebyobufuzi. Naye tekigenda kuyita. The spirit has refused that. Mu maaso ndabye ebisiiriisa. Tekigenda kuyita. Ensonga ejja kubeemu kiri one-sided, ate kitagetinga one faith. Other than targeting the whole faith. Kitagetinga ki? Faith emu. So, ekyo tekigenda kuyita. Amaanyi agakiri mu maaso, oba Simon Lukodo yabikolako, oba yaani, ekyo ajja kusemba nakyo. Ekyo ajja kola ki? Ekyo ajja kusemba nakyo. So, mu byonna, Mukama Katonda akumpeera ebisumuluzo byo ebikulaga ekituufu, so that you can know what to defend and not to abavubu Kyambogo and Makerere. Abantu bagenda kuttibwa era obwalo bulyala oli bujja kusasamala. Tiyagaasa ajja kukubibwa, abaliwo bajja kuyambibwa abasirikale, naye abanamu bajja kufa. Naye it will be politics, bijja kuba byabufuzi. Ojja kiraba anaabeera mu bifo ebyo, buli lwolabira ekyo bukoddewa. Leka abalina confusion yabakole ki? Bakole confusion. Otherwise institutions of learning zigenda kufuna obuzibu obwo. And eventually waliwo ensigo eriwo, ensigo eyo si nnungi, eyinza obutakuleetera buwanguzi. Buli wulira akasasamalo wonna wooli, please take care. I'm asking for God's intervention. Nsaba Mukama Katonda omwesigwa ayamba amaka gammwe, amaka amidst prayers, amidst fasting, amidst sowing, amaka gagenda kumenyeka. May God intervene. May God intervene. May God intervene. And may God intervene. Amaka waliwo bagenda okuba nti baagala nnyo Katonda naye ng'amazima tebaagala Katonda. Bagenda kumenya amaka. There is going to be a lot of family violence. A lot of family violence. Nsaba Mukama Katonda buli muntu amuteekemu omwoyo gwe, amulage ekituufu gy'agenda era amuwanguze. Buli nyesiga amannya lya Yesu. Buli ky'owulira nga kijja nga kireekaana kiteeke mu maaso g'ani? Ajja kugendanga kiro zibadde ssaawa nga nnya. Ajja kugendanga misana, tekimisa ajja kugendanga misana. Awatali manyi ajja kugendanga misana. Awali amaanyi agamutegeeza ekyokukola ajja kugendanga ddi? Wajja okujja amaanyi agakuba bamuvuganya. Si muntu. Amaanyi gagenda kubeera mu mwoyo. Ate omwoyo ogumwambadde for now gulina emyaka 37. I'm not a politician. I'm anointed from above. I'm anointed from above. You look where ajja kulabika nga akaddiye omubiri, naye amaanyi gakozesa ga muvubuka wa myaka 3. I'm not campaigning. Be the first to know before others know. So that oleme kugwa mu nsobi. Oleme kola ki? I'm not a politician. Oline wanjawa. Si chai. Naye I'm not a what? Politician. Ndaba chirimu. It was 7 and 3
youth, but the body is old. Kyenda bakino kugamba. Ojja kulaba amaanyi mangi agatambula obutakoowa naye nga amazima amaanyi agali munda gamuvubuka, naye omubiri guli wooni. Ebisigadde ebirekera Katonda abindaga abimaliriza. Ngezezaako okusika ensi yonna ne wansi waayo ne waggulu waayo, naye ate ekisinza okunnyumira at last mbadde nina oluyimba lw'ennyimba nalyokane kusenga. I was surrounded by angels. Mukama yeebazibwa enkyusuze wano. Malayika mu ggulu ziri mu kukola pate. Malayika mu ggulu ziri mu kusanyukirako. Abooluganda eyali abuze ozaaye. Kyonna nkiggalidde eri. That's why nkusibye. That's why nkusibye. Malayika nsanyufu. Katonda gwe tusinza musanyufu. Nsanzeyo abasumba 7. But the heal and deliver, we're worshiping the same God. You're worshiping the same God. Nayega malaika musanyufu kyokoze olwaleero. Bangi mugenda kwebakanga muteeseko omutwe mujja kulira nga muyimba ennyimba ezibadde wano. Togamba nti kabadde kato kubanga wanasize oloota. No. Waliwo abasajja abamaze okwambala okuteeka mu bibyo. Ogenda bugenzi continuing with the heavenly court. With the heavenly court. Eggulu sanyufu nnyo kulwekyo kyonna ekibadde wano ekiro ky'olwaleero. Eggulu sanyufu. And the doors are totally open. Doors are totally open. Just a caution. Totawanagenda mu biduula. Totawanagenda bitakuyamba. Gende waka ofumba olye onywe. Okole ebintu ebyokola. Togenda bintu ebitali mu Katonda. Amina. Begin your year n'amaanyi ag'obuwanguzi. Tova wano n'ogonoonera ebweru. Tova wano. Kabe nawe muwala ewa Mukama teriyo girlfriend and boyfriend, tebaliyo. Ewa Mukama tebaliyo ki? Kangende boyfriend yampise mufumbire ku kabulengana ensaba ennyama esiiriire. Kubanga genda kutwala ekyamagalo kyo. God does not have a girlfriend and God knows a husband and a wife. Saagala kyonona kyamagero kyo. Kubanga ekyo genda kutawanya nsi. Nze nkubulira kiriwo kikuyambe. Ayinza okukitwala oba obutakitwala naye kyange kiba kyekyo. Please, today kinsigalize. Ogende Mukama akuwangulira mulimu lya Yesu. Angels are rejoicing and they join their convoy of rejoicing. Mbasabira omukisa okuva eri Katonda Kitaffe, Katonda Omwana, Katonda Omwoyo Omutukuvu. Taata abukeesezza nga tuli mu kusinza erinnya lyo. Abalala nga beebase. Mukama bw'otyo bw'ogenda okutukwasa ebinene n'ebikulu mu mwaka guno 2020. Era nga abalala beebase. Bajja kuba beebase. Ffe nga twambala. Taata obubaka bw'ontuusizzaako n'ontambuza amawanga geetooloola. By'oŋŋambye mbyogedde. Bonna bw'ontutte Mukama by'ondaze mbyogedde. Yeesogedde. Nsaba Katonda omwesigwa bimalirize. Ebibyo bisazeemu, ebirungi bituukirire. Naye kisingira ddala obukulu, buli mwana awulidde eddoboozi lyange era n'alinnya wenninnye. Mukama Katonda omwesigwa dediketinze ekifo kino okusumulula bigere. Buli omu ebisumuluzo bye bibeerere ddala mu ngalo ze. Yeetaaga amagezi g'aba akozesa. Yeetaaga ensimbi z'oba omumpeera. Yeetaaga smile Mukama yaba atwala. Yeetaaga okufukamira amaviivi tuse sorry Mukama gwe mwoyo gw'aba ayambala. Yeetaaga okwenenya taata yaba yeenenya. Taata buli omu mumpeera ekisumuluzo ekimuddiza ddala mu kikye. Kubanga Mukama ne wapangisa ennyumba n'ogirongoosa otya ne wadde ya tiles tefuuka yo. Mukama tusaba buli omu abeere n'ekisumuluzo ekikye. Kati kyonna ekyetaagisa okukwata ekisumuluzo ekyo Mukama olwaleero ngambye
okimaliriza. Olukimaliriza n'ontwala eri amawanga n'ondaga byonna byondaze, era Mukama mbayimiriza abantu bakyaliwo ekigambo ekibawedde. God intervene, God intervene, God intervene, God intervene. Leka buli omu awangulire eddala mu linnya erisinga amaanyi lya Yesu. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo Mukama bampeera obuwanguzi omwaka omupya. Buli agenda okunaaba ewaka amazzi go gakwatemu n'akagalo ko oyite Yesu emirundi 7 ogambe Mukama nkwebaza ku lw'ebisumuluzo byange n'enzigi enzigule. Gakwatemu bukwasi n'olugalo lwo luno. Omwoyo w'okwerabira namugjeewo oyo taliiwo. Kwatamu n'akagalo ko ogambe Yesu nkwebaza ku lw'ebisumuluzo byange